Amuli mtia, tusinzira Kampala Uganda kubanga tuliziganya, mwina mba tumidekele mba huzi zako, mjiebali, mjiebali nyo, mjiebali lidara, mwini mtia. Umana yangambi, Abeba Haren, tutumanyi, Abeba Haren ni mba huzi zako. Anko Sembiro Isma, Massachusetts, nawe kutumide. Uliotia, nabila wabila nabila Massachusetts, sabu. Then nabali mu America, mwina mba huzi zako generali. Anonyo funako Facebook account yangi Emmanuel Waswa ne nkunyonyole bya poloti jo ya garugula around Uganda mwitundu ebiranye Kampala wanu ofulume chuga oja kuwa jifuna Rose Construction zekula kwa kuzimba eja kuzimbira enjunge listed 0788 9745 kale Stacia Mayanja ono mchara mumanyi Stacia Mayanja togele sazino agave bugalaga obwavu obwitide bumuluma ngovude kuchobwavu ayole kendo kufirwa ennyumba ye amakaga gali ebunnamwaya lwaki amabanja mayitirivu nnyo bamanerenda zibambanja sente mpitirivu nnyo jukira amanerenda zibe Kampala bwe baba kuwola sente oteekayo nti ntunze enju yange ewagundi okumala ekiseera bwe kiti kati periodi eyo gyemeramu ewadde nti njja kusasula myezi ena ng'osoka ennyumba gitundamu emyezi ena bwe giggwako nga tewaddeyo sente ku magoba amangi ennyo ge basaba then you're gone. Ono, kusinza ugaveyo, ono mchala, amaze banga, atafulumia daka imba, kaliko hiti, ila amaze banga, atakula concert. Obulambo ono mwalo kutamuka, buwa atandikira mbili, 18, amalaya ukane ne Fred Chitaka, na afumbirwa, Fred Chitaka yonavuga mtu kaze mpaka, na afumbirwa musajja manikidu anga Abasi Mobiru. Abaya kamalo kufumbirwa Abasi Mobiru, agambi wakubanga halimu fere, Abasi Mobiru ni mamu kuwata, ni mamu siba, kunsonga zetaka Abasi wasiwa Stacia Mayanja aino kuataka sente kunaka ina kuruzi noke ola neyeola to make sure atase bawe Abasi Mobiru mukomera Abasi Mobiru namusubiza atajja musasula Stacia kukwata sente zizo na nagatako neze nyumba neze yaliyeoze nasasulira Abasi Mobiru amuje mukomera Abasi Mobiru bawa Stacia ola muja mukomera yaita mbuisi paka bulaya agenda iyo bulamu Bwato Stacia nasigala nga atubidde mu babanja agekika ekyabakulu omulina okubanga ennyumba ebanjibwa. Bwato n'omukyala embeera gyakola ki gyalimu. Abatamanyi Stacia bulungi Stacia ono yasooka kwagala n'omuyimbi amanyikiddwa nga Stacia wa Charles. From there n'afumbirwa omusajja Fred Chitaka yamuwasa n'abeeramu embaga ya kaseera katono nnyo ekyavaamu Abasi Mobiru n'ampasula n'amutwala. So watu wali ono okuyimba kwa kutandikira mu The Eagles Production ya Sokeri ya mama eri ali awamu bwe bakyankana muko n'agenda neno ya mbogita mtya Golden yoyo ono music wa Ghana nibimutabukako mubula abadde akyayimba za ali ntwala zi yakomako abadde yagwa musically watali yadde okulimba n'agamba waye kanzigulo YouTube channel natandikawo comedy oba okuzannya emizannyo eyali omuyimbi katazannya comedy Komedi wa ku YouTube amanyikiddwa nga Stacy and the House Girl ndo za mukalaba nnyo kubanga kalaba ntu bakaviewinga nnyo kabadde azanye nnaku zino to make sure nti obulamu bubeerawo because music career ye ebadde yagwa yoyo Stacia Mayanja wetogera kati mbeera gyalimu yakunonya kasente n'okulayika nti ebeera abawuliranye bagamba mbeera gyalimu mbi nnyo she's living a miserable life of poverty and pressure and stress ono sagala mwerabire yatandikwa kampani emanyikiddwa nga Stema International eno ngekola kwa kutwala abaana bweru eyo ne polisi yagikwata n'ekiggala nga bagiggaddewo olw'ensonga nti yali atwala abaana ebweru naye nga tabafaako era nga batwalira mu mbeera etategeka bulungi so gavumenti egenda okulaba nga bintu byakola tebitegerekeka bwatyo kampani emanyikiddwa nga Stema International Limited yeretwala abaana ebweru yaggalibwawo so zino zimu kuzaa entandikwa z'obwavu obulumu omukyala Stacia Mayanja currently bwatyo naba nga alina mabanja amayitirivu ennyo ag'ennyumba y'okubanga anytime eyinza okutwalibwa.